Don't worry where you get it. Don't sweat it. Have it up, but then you let it. God made it. Look around. Don't look at man. Take it. Re-elect it. God start. You don't listen about me, myself, now. Mr. Ragadi representing Kakos Facts 256. You don't know. Mwana mubere komuja chiraba. Amazima genye. Walai. Abatulaba ku Kakos Facts 256 tubaniriza ku YouTube channel ya Feno. Ekitufu kiri nti tujja kubanoonya yonna gye bali abantu ab'enjawulo naddala mu music industry abaleseewo omukululo abalina bye bakoze ebyenjawulo agangeze Kakos naye nga temwerabira nti tuli wano ku Tales Lounge. Tales Lounge egamba nti bw'oba oyagadde osobola okuyitawo n'ofunamu ku kyokunywa, oba oyagadde osobola okujja n'onyumirwanga live band buli lwakuna ate n'ebirala binnyo. Tales Lounge eri wano ku Kisaasi Bukoto Road nga wakayita ku Best Buy Supermarket ojja kuba ogiraba olwekyo ojja kuba ng'oyingira wano okolerewo n'omukolo buli kimu kibe nga kitambula bulungi nnyo. Olunaku olwaleero producer bwe twogera ku producer mu music industry ye muntu abeera mu ffumbiro lya music. Producer ono nga sinaba mubanjulira ye omu ku baproducer be tulina e Uganda wano atamanyi ku producinga producing luyimba wabula nga ate alina ne experience endala ey'okusobola okuyiga ebivuga engeri gye birina okubibwamu ebitali bya bino bizungu nti akozesa nanga wabula n'ebino ebyaffe ebyawano nga endingidi adungu n'ebintu ebirala ebiringa ebyo. N'olwekyo tuyinza okugamba nti nyina omuntu alina package ya instruments mu music industry. Producer gwe njogerako ye producer Bless. Ono yakuba ennyimba nyingi nnyo bannayuganda zimumanyereza abanyumira nga zivuga olwa Kenzo yakuba Chikiri Dance mukyalujjukira, yakuba Zigido olwa Kenzo, yakuba Komini olwa Ziza Bafana. Zino ennaku n'endala nyingi nnyo ennyimba zakubye. Waliwo Bebe Cool oluyimba lwe yakuba nalwo tugenda kuba tulwogerako, tujja kuba nalwo tukubaganyako nalwo ebirowoozo netomala gasoma olwa mukulu Sir Mathias Olukaga kati nga yafuuka meya w'Ekyengera Town Council. Sabo nja kusaba obuze ku batulaba. Abatulaba sanyuse okubeera aneeno ku TV ya Kakos. Musanyufu nnyo okubeerako aneeno mu session y'essebo. Ye taata. Era abatulaba mwasiibye mutya, mwasuze mutya, abakazuukuka, abagenda okwebaka obwebasi mugyebale egyaleero gye mukoze. Okay, blessings ze nga nkunoonya ebbanga lyonna naye nga tolabika obadde luddawa nga sinaba nakubuuza kibuuzo kyonna nkunoonyeza Kampala ebbanga lyonna nga tolabika. Kampala yo mbadde nafumamu nga siri mu ggwanga gye mbadde si wala nnyo Sudan Juba. Juba omuntu ayinza okugamba ndi bweru w'eggwanga ndi wano Juba. Obadde South Sudan oba obadde eno mu kalulu k'e Kenya? Mbadde Tanzania awo ate ku mulirwano. Mbadde Tanzania awo nga twogera Oluswayiri luli oluyitirivu. Obadde wagenda kusuubula bitengi? Siri muntu wa kusuubula bitengi wabula ndi muntu nnyo ayagala technology. Okay. So makati awo mu mwaka gwa 2017 okay nagenda ku university nenkola degree gye bayita computer science. University gye? Cavendish University. Cavendish. So when I graduating nina ate ebiruubirirwa ebirala awo bye nali nzizaako ebirala njenjagala ennyo technology. Njagala okuyiga technology wa robotics oba robots. Kati nafuna omukisa ogufuna scholarship eyeeyongerako okuva ku computer science ogenda okwongerako okola omutindiro okusobola okuyiga technology. So yembadde nsoma eyo e Tanzania. Course yange bagiyita embedded and mobile systems engineering. Sijja kiddamu naye mpulidde ekigambo engineering. So ekyo kyekintwalidde obudde. So nafuluma Uganda 2020 nga gwakaawo covid gonoga mu bya covid bino yawe yali agize kuba omukisa gwaliwo neŋŋamba ate okutuula obutuuzi kogenda osome ngende nsome naye nga ate nendongo mbadde njikola remotely. Okay. Technology kati watuuse
obeera mu America nenkolera endongo oyo waneeno nenjikuweereza no recording amaloboozi nenga mixing buli kimu ng'olinga aliwa mu bimpimpi tewawumma saawumma. Okay. Kiki ky'oyinza okwongera okugamba ba celebrities abali eyo abatannaba kweyongerayo kusoma kubanga abayimbi ebiseera ebisinga obungi bwombuba omubuuza wakomawa abamu bakoma mu senior 6 abalala we yakubira hit oba yali mu senior 4 we yabiviirako olowooza abantu abali mu entertainment industry nga si bayimbi bokka wabula fraternity yonna baalizeeyo ne basoma obawa amagezi ago? Ekintu ky'okusoma ndowooza buli omu asobola okitegeera mu ngeri naye ate buli omu asoma abantu basomera kusomera okukka n'abayimbi waneeno nga bali mu industry yaabwe kasita atandika okuyimba na recordinga olwo aba atandika okusoma ekyali mu kusoma music atambula atya bamu recordinga batya mu studio wagenda ko mu live band era asoma era omuyimbi nga azze oku recordinga oluyimba lwe olusooka mu studio abeeramu ne kali kabayita studio fever aba atya producer omunene ono gwakola naye naye omulundi oguddako aba alina kyakoze kyayize naye nsobola okugamba ba celebrities abali eyo abali mu music industry nti tobeera ku kintu kimu kyokka yiga skills endala wati ensi we yatuuka walaba covid we yajja yali alowooza nno nti alina kufuna sente ku stage yatandika okulowooza nti singa mbadde ne YouTube channel nga bampa sente ne ku internet nga ziri mu ngeri ate singa siri mugagga eza YouTube abazi tebazifuna bulungi ate nabo bagamba singa ate mbadde nnunda obumyu ate singa bambadde ne kyadiweya cyane ate singa abadde nnyoda n'enkoko kati eyo nenena buli kyolowoozaako nti nandiyizo kikola osoma kisome wabula okusoma kuno eno si kwa kiraasi kwokka fe abaasalawo ne tugenda mu kiraasi tukikozesa kuba tulina ate ebirala eyo kati ebyo ebintu bye wasomye bituyambira waffe abakumanyi nga Bless bigenda kuba bituyambira wa mu entertainment kwegamba obisoma okola ki olwaleero ensi yonna yonna etambulira ku technology bwe kiri edda tewalingawo application kambuyite mobile application nti oli bwazanya oluyimba wali eri mu kidongo wateekako ka music detector osobola okutegeera n'oluyimba adde sirumanyi linnya lyayo naye nsobola dutegeera nti n'oluwulizawo tuluyimba ne bakuleetera yaluyimba n'erinnya lyayo kati nze ebyo byebimu ku byenkuguseemu kwegamba ebikwatagana ne technology so bwenzija nenzimba mobile application wezityo nga zitagetinga studio fraternity yaba bono nga busongo boost nti radio gundi bwekuba oluyimba mba wano nemanya nti kaboozi simba CBS oluyimba lwange luvuze leero abayimbi ba celebrity onanna balwanirira kye bayita copyright nalabyeko ne producer munange Washington nga naye ali bubinnyawo fena bwe bulumi bwe tukola ki tulina naye tosobola kutuuka ku bintu ebyo ng'ensi ezirina copyright saawa zino za moving down from manual systems bali mu digital ati waliwo kye bayita e-contracts ebyo biki ebibikola technology so bino bye nasalawo okuyingiriramu ate ebirala byebitambuza ate almost buli kimu tosobola kuhakinga mu Bank of Uganda tewasomye kuhacking tufune ku sente okay abantu ndine producer Bless nagenda okumanya nakunoonya nasoka nengendako ku Usalama Road ewalinga Bless Touch Records nenvayo nengende machindi nga yonna toliyo nengamba omusajja ono aliriddawa naye byonna byonna eyo tujja kutuukayo tumanye oba ne studio yaffe wagitunze eyo gyobadde byonna tujja kubitegeera njagala nkuzeeko ko katonda emabega Bless twogereko ku music wa Uganda mwenga ba producer ababaddewo okumala ebbanga muzze mulaba abayimbi n'emijiji gy'abayimbi egizzenga gijja egizzenga givaawo n'ebirala ebiringa ebyo tugenda kwogera mu categories z'ennyimba eziwerako kadongokamu hip hop tugenda kwogera ku laga tugenda kwogera ku dancehall n'ebirala olina abayimbi bangi b'okubidde ennyimba mbadde nkwanjula wano abamunjogeddeko ku nnyimba ezimu ziwakuba waliwo ne radio oluyimba lwe yayimba katonda webale n'olwaleero bukedde nyongera amaanyi gwe walukuba oyinza kumwogerako ki radio bwe walinga omulikodinga mu studio
Omugenzi radio y'omu ku bayimbi abaali basinga okubeera n'eddoboozi eddungi. Sisobola kugamba nti ye yali asinga. Waliwo olugero lugamba simanya ebiddirira tebisingana ebiddawo tebyenkanankana. Tosobola kugamba nti gundi ye yali asinga kuba tewayinza okuba waliwo agenda okuddawo omugigi omulala oba waliwo yali atamusinga nga naye tamanyiddwa. Naye y'omu bambi ku baali na ekitone ekyo eky'eddoboozi nga ddungi. Ekyenjawulo nze kye nali nina ne radio naye ate simutendereza nga bw'ajja mu studio otwala ng'omuyimbi omulala yenna. Ate era yali enkola yange nga ne bw'onandeetera Bebekulu n'obwanandeetera Kamiliyoni era nja mugamba nti bw'obanga ozze si mu budde bwo ogenda kugumiikiriza ono gw'osanzeewo asooka recording kubanga bwe bubadde obudde bwo. Abalala ba producer balinamu kafiyaako okitegeera. Omuyimbi omunene bw'ajja nga bano ababadde ba recording abagamba mugira muddakoko wali wabbali. So bambi omugenzi Moze twatuukanga tukolanga na baluganda wana lwawo bbanga ddene nga nkola ne Good Life. So yali talented kyenyiza okukola yali talented kumwogerako naye yali ngera abaki n'abayimbi abalala twamufiirwa nnyo naye gone is gone. Okuleka okusigala nga respectinga legacy gye yakola yalekawo. Kamiliyoni wali omukoleddeko ku kuyimba oba mu ku bayimbi be tulina e Uganda? Okoleddeko projects ez'enjawulo n'azitwala bazimansalingire wala oba oluusi ng'azitandise ne producer omulala n'azireeta n'ezimaliriza oba oluusi nga tulina kalango nga ketukolangaako ati ngaalwoba akalango twali tukakolera Uganda Cranes namutima tulumbe nawe. So mbadde nkolako naye mu studio mu projects ezeki omanyi audio production tali ku luyimba lwokka. Nsobola okukolera akalango kasweeper ku radio akabiki. So I'm a music I'm an audio producer. Yanjawulo bwe ngana nti music producer yakola music yekka naye nze nkola ebintu ebikwatagana n'amaloboozi yonna. Producer Brace bw'olaba Eddie Kenzo Eddie Kenzo mu Kikiri Dance Eddie Kenzo wa Zigido pale zo yambala Zigido kiki ky'oyinza otubuulirako ku Eddie Kenzo ne kiki owulira bw'omutunuulira kati kyali okuba nti amawanga gamuyayanira ne kati nga bwali kiki oyinza okusheyaringako ku Edirisa Musuuza? Eddie Kenzo ekisooka kyenamwegombako ng'omuntu yeegomba ebirungi abyayanira ate era bw'akimanya nti gundi yakirina ngadduka anoonye akifunya atya. Era nja kugamba ekigambo kye kimu nga kyenjogedde ku radio nti si yasinga naye ate alina ebyenjawulo byakola ki byalina okusinga ku bayimbi abali. Eddie Kenzo bw'ogenda okugamba nti nno oluyimba lunene kapaati kano kokka keetaagamu eddoboozi bweriti ne bweriti naye kakosi yasobola oddiyimba naye kakosi ono ng'olwo ye bisoose mulema ng'olaba ebiganja. Music is art. Kituufu bwe twalinga tusiiga art ng'olinawo simanya 5B yo n'obimixi oba olina kala za njawulo n'ofuna ekirungi bw'obigatagata ng'ofunaokubako togira twogera amazima. Music ebeera nga nnyumba nkugambye it is art. Teriyo nnyumba gye basulamu nga inginiya wakikula kimu ye yagimaliriza era munaye mubeeramu olinamu building engineer architectural engineer eyakuba plan oyo n'akiviiramu awo water engineer yatekamu omuza lwaki wakugambanga nti Kenzo wano nno walabika gundi ono yasobola tuzimba nnyumba esobole okubanga yeemalirira kati ate byabakubisa abalala yo ati bakola ki bwakubisa abantu nti noona mugano nti kakosa ekyo kyagenda oteekamu ayagala bukadde butaano ajja kukimu asobole okufuna ekirungi evidiyo ze toziraba mpitirivu alina negyakoze empitirivu njirabye ku kyoyagala okugamba
Lucky Dube bwe yabeeranga n'abakazi abamuyimbira buli obuloboozi obulungi kyali kirowooza yali afulaati nedda oba Bobi Marley yali ayimba obwo nedda so bwe muba mukola ekintu ne mukikola n'abalala omuzungu akugamba if you want to go faster you move along if you want to go further you move with others okay awo nkutegedde bulungi nnyo abantu bakulowooza nnyo bwewakubanga dancehall place my god wakuba pomini bannange wakuba pomini Bafana yonna gy'oli muganda wange simanyi abayimbi bano oba bandibadde nga balinayo ekyenjawulo kye babawa okusinga ku ssente zino ze babasasulanga nga mukuba ennyimba simanyi mukirowooza mutya omuyimbi bwe muba mukuba wano oluyimba ayinza okulowooza terujja kubeera lwakabi n'oluyimba olwo bwe lumala okubeera olwakabi ne lumusitula ne lumujja ku ddaala lyabaddeko olowooza tebandiziza ku muzibu prince pomini wamuwulira naye nayo ndowooza walabanga pomini noga amazima nze nakola oluyimba luno ate si pomini yekka nga natandise kukuleetera katabo ka nnyimba ze nakola kalina kubeera mu zi sizoni wano sizoni 2 sizoni 3 paka ku 10 naye nga buli sizoni ayina hiti zaayo nga 10 kankubulire omanyi lwaki njogedde ekyo uyajja waka watch me pomini bless me not to touch ati kituufu omuyimbi bw'asasula producer n'akasente ka studio ako tekamala nze bwe ndowooza olw'ensonga kati gwe tukole example nti opadde emitwalo 5 ku project yes oluyimba okuggwa lulina stages ziringa nnya pre-production omuli ozze n'oluyimba lwo oluwandiise naye nze nga producer bwenyimbiddemu ng'oli mu kuzimba engoma nti nno tebikola ki tebijja kukwatayo nga bw'oyagala nkugambye nti tuleeteyo writer oba nisenre twongeremu oba omanyi rafiiki oba writer omulala tutereezeemu kwana so nga ate oluusi waliwo ekisigenda kuyita writer nze producer nfuuke writer w'oluyimba kubanga abamu talent muba mugirina co-writer nfuuse co-writer olw'ensonga nti ozeeko ne chorus ndaba eryoke naye bwe nkuteeramu ebigambo 2 oba 3 tugattawo nfuuse co-writer ekyo kyokka omuntu takikusasulira atakisasula akyali ku giri 5 ge mwayogedde ate n'obudde obwe tuli mu kutunuulira ebyo olwaleero tukozesa yaka adduka bwemugira bwe mukubamu renti agenda n'obudde kati olwo olunaku lugenze kukoleddeyo demo track kugaye kati genda practicing mu weeks 2 okomyeewo session si yakubiri naye kakosa ate nagambye oyimbe bwoti ate nga tewabitereeza ddayo era n'omuddiza track nga addamu practicing oluusi era ngikyusizaamu kaakato maama wetutuukira eri ku step esemba eya mastering kufulumiza mp3 yo sente ezo zikyali ku 5 gwe balaabalamu ate ndumazeeko ennaku zange ng'oba 7 ndi ku luyimba lumu tusitwale no nti singa nzigattagatta zibeera nnaku nga 7 ate lufuluma ababi b'amagezi ne batandika beesinga abulamu manya wano nga wawawadde olamu oludduseemu waffe twakolera nnyimba ezaasula ngamba nsi mu 2:5 2:5 walinayo hit yali ki kubipinga lwa Dr. Proper siyo yayimba omwana wa mwavu ebiseera nga nsobola otuula mu studio nenkola oluyimba mu ssaawa 3 n'otwala oba mulangira ndawusi aga kino wakikubye nekitawuyisi nga teriyo nnyonnyo bano bakakosi ba lugezigezi mulembe guno nga bwe mpulira Munigeria nga besi mungi onaayise ate nenduzaayo noddamu era ku 5 kati tewabeerangamu nnyo okuteeka mu ki naye kati ati tulina okwegendereza nnyo kati gye tukomye okuba nga twegendereza n'abayi b'amagezi abayitiridde
music ono asaana okuba nga asasulwa ekimale wa producer awo wenja okubuuliza ene wobanga omaze omuwa akakale waliwo ze bayita producers royalty ensobi gye tukola tetukkaanya na muyimbi ono bwajja nti akakosi gwe nayimba oba kikanaayo kyani nze nga producer buli boona lufunamu akasente okuva ku MTN oba Airtel oba World Company nga producer mpaako nange 3% bakati contract ye yandibaddenga downloads bagiyita artist producers contract ye kwajja royalties naye ekizibu police newebanga waliwo etteeka mu government oba mu constitution libayisa ba implementers abaliteeka mu nkola okitegeera so obunafu tesijja bumenyeza ku producer oba muyimbi naye ne government erina okubanga eteekawo ezo instruments ezituyamba etereza environment nze ng'omusobola kukola kigitereza waliwo bano uma tulina ba Uganda Cultural Forum tulina bani ndowooza bali badde batuyambako ku nsonga producer wengenda okubuuliza ennyimba ze mwakuba ezo nga zinyuma nnyo zaali ne kati zinyuma nnyo okusinga kati ezifuluma kiki anti olw'ensonga music yono alina kyebayita oyina kyobeera okoppeera essaawa eyo kati music yenayina almost ndowooza okwetoloola ensi takyali nnyo wannono yakuyimba nnyo nti nnyimba nnyo mu kuyimba ennyo abantu banyumyamu bunyumya nnyimba zaabwe bazoogeramu boogezi wanene waliwo kaliko obadde onyumizaamu walijja bakayita batsaala ebyo bwe bityo okitegeera kati si omwana akuba zaavuze twaziridde zaweze okyasobola omukompeyalinga n'oli kafeero eyali ayimba simanya bikona nga mulimu amakulu mayitirivu oba simanya bali eri abakazi abayimbanga edda bannamirimu simanya kigambo kya lulimi bali simanya keziya namba yabafe edda abo nedda ayimbanga nnyo neno ne baba tugenze eyo nno ne ba Sofia Nantonga abaawo mwezi 2020 ennyimba zaalinga nnungi neza kakati nnungi netezenkanankana ziri ne kati season yeeyo era nakyo kijja kuvaawo kikole kigende tetwalina reggaeton yaliwo naye agenda kola kati amapiyano ge gavuga ate nijja kwesanga mu myaka 10 okuva kati ezedda ate zikomewo kati ate nga zenzikola ki omulembe gujjira ne gukomawo ne gudda so kituufu zaali zinyuma kusinzira baani abaali bazibuliza ebiseera ebyo naye kati ndowooza ne train eno eriwo y'amapiano simanya biki okay fine producer Bless gwe tulina mu kamera era tulaba tukyagendera ddala maaso ne producer Bless era nga tugenda maaso n'okubanga tuwayamu kimu bibiri okusobola okulaba nga tumanya music fraternity oba entertainment industry nga bwetambudde ebbanga lino lyonna nina kenzijukidde okuzimu ku nnyimba nga inadi dance lwali lwa Megadi Bobi Wine Sizamani gwe olwo oluyimba wamma nga vibe yali y'amaanyi mwolwo oluyimba Buganda wange vibe nga yali ya tabu Bobi Wine w'ebiseera Bobi Wine w'ebiseera soko tuwuliremu ku ngeri gye wakwatamu oluyimba olwo mu studio olwa Bobi Wine Sizaman Megadi by then yali tanagenda bwe ng'akyaliwo nga njukira yayimba nga karibu afande ng'ate alina n'endali naye kati baamutereza ali bulungi soko tuwuliremu ku Bless oluyimba olwo ate nina abantu abasinga balowooza lwe natandikirako olwa inadi dance naye nedda kuba nkugambye waliwo ate ziri ez'emabega kubipinga geziri emabega eyo akabadi simaya 18 zaali mabega ensinga etwala ku supidi naye inadi dance oyo nina track gye nakuliyetinga mu studio nakuliyetinga track eyo naye tiri yali aginsasulidde nti kola
wakola track eya inner dance out of my own feeling. Ekitegeeza mu ba producer mufunayo obudde ne mwebiramuko ku ngoma za mweyo. Nawe n'oyimba mwawe ebibyo. Ng'oyimbisa bivu. Nene ngamba kati kino ekintu ngenda kitunda ntya kyokka. Nga tekirinaako maloboozi g'abalala. Kati waliwo omuvubuka oyo gwe bayita Mr. Woods. Ne mugamba jangu waneeyo. Owulire mu track. Olowooza oyinza giyimbirako bityo. Bwenjikuwa. Kubaako verses awo ndowooza nga bbiri zakola kizayimbama ne chorus. Azimba munaye nenfunamu ekibuzo nenga ne Mr. Woods atansasudde. Lwaki track yange agenda nayo yonna yenna bweti. Megadi soko gyowuliremu ki? Jukira Megadi yalina nyini studio. By then when nali. Era nga mugita place. Afande records. Kati bwajja naye n'awuliramu ate ye yasanga ne Woods alina ka chorus kakuze ekikatademu naye ate singa nange nteekamu kigambo bwekiti naye n'abaako byawo n'abaako byateekamu nga ne kati olwo eri vaasi oli gy'abadde ayimba oba tugijjewo oyimbe naawe vaasi yaawo olwa idea wetandikiriza kati mba nkyabikola akolaawo ngezaako okutereeza Megadi byayimbye awo Dwayne yali nnyo mukwano wa Megadi era atambula nenubianiri nebuchamani ngera kulu yonna ya Firebase nga bajjako awo tukyalira ku studio bansanga ndi mu kukola ki track eyo ntereeza Megadi byayimbyemu ne Woods Dwayne ngamba why mpulidemu eddoboozi ly'omwana wawe ayimba ati ne Megadi kyoga mwana kyoyo Megadi gwali mukuleeta ayogera ku Woods mwana ki bwali mukuleeta bonze ati nno gamba na luyimba lulyawo ffe tuzannyamu awo buzannyi byaffe osobola oteekamu naye baasiyo bwebityo bigenda bikumwana naye asobola oteekamu nti Naja nagamba kulina omuliro nze memera mu kidongo kinzigundira mu eyo basa ate yajja luvannyuma actually naye yanyimbira verses ebbiri Bobi naye yasooka yagikola kwolwo bw'ona oluwuliriza waliwo verse gyasooka okuba nga ayimba ne musalayo eya straka sizazimba ne straka yemu kuzisembe eri kati ampe yesooka mugamba ekintu nno ekyo kinyumye kati tugende kwali eri mu chorus nawe osulyemu ne bubeera bugambo buki bubiri kati olwo nkuliyetinga chorus ng'erimu amaloboozi ag'enjawulo nga asatu naye bulemu ate alinawo kapaati era mu kitundu kyenti vaasi kati jjukira yali atambudde ne bucha naye kimukwata omubabira ajja ateekamu muli kukiwana eno biki bye mundyako agamba omushata kanteekamu nange waneeno ayogera ebyo ng'olikodinga ateekamu awo kati oluyimba lwatuuka ekiseera nga lwakuzanyiikiriza naye ne lufuuka ekizibu era gye byaggwera sizamaani nga naye mugambo waayi mwe mugamba mukuba nnyo olaga wano waliwo ekigoma kuba waawo naye n'akola n'ateeka kati lwafuukira ddala oluyimba lwenteekerako ebirowoozo nga nfunye amaloboozi ag'abayimbi abawera abataano nogabwayirekankololuyimba kati luno oluyimba kandukwate ng'ekyatika okiwulira my goodness Bobi nzijukira ebiseera ebyo yalina lonchi ye embasa erabidde yali ya Carolina namusanga ndeeba eyina okubanga she yali ku keke gaba beach tusampulinga oluyimba olwo ekitwaka kyaffe kyetwala tukola mu studio DJ wa Bobi Wine ebiseera ebyo yali DJ King murastori ndowooza DJ King mugambo waayi King soko ntereyo nsampulingira mu kino abantu bwe kivuga mu bantu Bobi emabega nga tanadda ku stage agamba gwe
ekintu nga kyakabi mwana kyanyumye nina okudda mu studio gwe kubeeko kibasawo ekirala kati awajja nakubeeyo nze mpulira omuliro bwasomooza straka nesiza walwati tuka olwimanga lwakuzanyikiriza wajjukira nesiza naye mu vaasi ye yali bamusimanya simanyi luno lwa kamiri luno lulalo lwa kamiri na Bobi gonadigida genda ofunayo ku kamasaji oba ofunayo manya tiki ku kampasi so byaggwa oluyimba nendumaliriza nalina bakwano bange abamu ku ma radio station nga bwenkulina kati kikakosi biseera waliwo omukwano gwange yalinga akola ku radio bali bagiyita Metro FM balirondooza nga babiri nayinayo Habike ne Numberless kapya baka yitanga Numberless kapya what's Numberless waliwo no keno musoke kati chairman mulambo wa kasita ne yali akole kati bagamba waliwo ekintu anene tukigubemu musoke mu kizanyire kati olimbo olwo terwatumenya nnyo na mu promotion lwatambula lokka lutambula lwo ku audio bayimbi ne batandika okweberera bana tukole video y'oluyimba kunganya kati zo baye gwakoma ku audio nosirika nakugwa abasookera ddala okuzanya boyogera ebyo kindatera okulowooza nti n'oluyimba olwo terwasasulwa nti oba omuyimbi gundi alukwatidde sente bwezi mukwogera gwe owuliddeko wengaba nooti oli najja n'asasula kyokka ne lufuuka ekizibu lufuuka ekizibu so kyekikyo nkuzaayo wali eri nti bayimbi bakusasula mmeka zimala zibawathe mu kintu kyabwe nga bwerutyo singa nebeereramu nembaga abannaye lusayininga wanene endagaano sigenda basasuza production neteginako wadde n'ekikumi ne corporate zonna zange singa ninamu ku ssente ezitegeereke kituufu okitegeera naye awo baproducer ensobi weweeviira okay blessing nga tugenda okweyongerayo nga tulina sofa enkola eriwo nga tukyasaba wakiri mubenga ku mugaati ogwo omukuluyimba mwongera okufunako kyemanyi nze oli musanyufu nze bwe ndowooza kubamu ku bayimbi bwe bakolera nga balina kye bafuuse kikusanyusa nga producer kituufu nnyo kuba mu nsi eno oluusi tokoleranga nnyo muntu ng'omusuubiramu nkugwa okufunamu naye okufunamu like bwenkuwa eryenvu leero saagala nsuubire nti naawe nkyogenda kumpaki yes wabula kankukolere kubanga ndabye nga okisobola ekisobola ekyo kuyambako okulivinga enkya lwaki nkusuubiramu ng'ate oluusi nyinza okufa nga tonnafunamu ggwe okitegeera kati my goodness tongera waliwo ekiri mu kutambula kati nga za awards ze Uganda mwalaba ku Pama Awards blessing nga balumba nominating nga best producers nominatingako neze wemba nkoze legendary producer nentekawo ko category sinza butakuwa award so aba producer bano bazenga babeerawo bakozeza associations okusobola okulaba nga bakendeeza ku mutindo gwe music afuluma nga atatuukanye na mutindo gwe kiki kyoyinza okwogera ku ekyo nti kino kiba kyetaaga kweyambako nga baproducer kuba tebatunulidde ku kya music yeka afuluma nga atatuukanye na mutindo wabula batunulidde na Bless alwadde Bless eyaliko co-producer waffe tugenda kumuyamba tutya associations ezo ez'abaproducer wamu n'ekyokuba nti bakwatidde wamu ekyokulaba nga basunsula okulaba nga music gwe batuwaffe nga bali eno mu audience avaayo ng'atuukanye n'omutindo ebintu ebyo biri oyinza kubyogerako ki ekisooka siina nnyo mutawaana na associations obaza abaproducer obaza aba music writers obaza abayimbi siziinaako mutawaana kubanga wava okukubaganya ebirowoozo ebitutwala mu maaso naye ate era kiddayo nnyo ku muntu gwe nga gwe kati nze olwaleero nsobola okukulaga nti ku nnyimba oba hits zinaakakola ezisukka 40 nyinza okuba siinaayo lwe nali nkoledde miliyoni 3 bwe kiri kyo kituufu naye ng'ate ezo hits zenjogerako zirina okuba nga ekitone nnyo buli omu zimukoledde miliyoni 3 n'omusobyo nkugambye watandikirwawo nekati bakyazi just kafaananyi kaki katono kubanga miliyoni 3 n'asatu yanjawulo nkituufu si bwe kiri kaakati bwe kibanga kyekyo nze nsobodde ntya okubanga ate nsavaivinga saawa zino ng'era nina studio eyange eyimiridde nga ne bwe naleetamu muyimbi ekitagenda gikola kino ate nga nange
togenda kunsanga kasasiro ngambi ninamwe ki akasente akakumala ng'omuntu kati oluusi kiri kijjira mu kye bayita self discipline eyiyo ng'omuntu producer adde bakuwadde $5,000 gyokka ospendinze otya okusobola okwebeerera embalirireyo ki nkulu nnyo associations ne bwe zinaabaawo naye gwe nga ggwe omuntu kubanga associations nyingi ezize zibeerawo n'ebitali mu byaffe bya music industry balina associations abatunda mu katale buli omu ayina kyogamba buli ali mu association mugagga abagagga kwagala nawe gye bali buli mugagga ali mu bagagga kwagala oba buli alimu era yasinga nedda kati bino bijja kuggwongo omuntu osobola n'okwekolamu association yo neweterekera kyeki kyenagga eno nti yenga celebrity skills ki endala z'okola ki z'olina kubanza olwaleero nyinza okugamba nti no nti kakati kyayagala kuddamu producinga music nina ebirala byenkola ki byosobola okukola maama kyogamba music buli kyanga kyabugagga kyennina kivudde mu music nedda wabula buli kimu kikolanga eddaala kutuuka ku ddala kati eyo nga tuvuddeyo ompadde ekifaananyi kya association tudde ku bamuyita na bubble gum music se omuntu n'afulumya oluyimba mbunga enkeera bajja kuli oli alyamu awo wiiki luggweko so nga ate inadi dance nkulayirira n'onkubira inadi dance ne wemba ndi mu kulya mpoota gye njagala enyo ngivaako ennyimba ezo ezitatuukanye na mutindo abantu ze bagamba nti ziggwako namangu mbuba producer tebaziwa budde mbu baakola enteekateeka waakiri bagende nga basomesa oba n'okuyita baproducers abalala bayiga okukola ku music ng'omuwulira bw'afuluma ng'atuukanye n'omutindo kiva ku kyekyo byuma naye era kiva ku muntu kiki kijja nnyo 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 kugamba omuyimbi amazima nti oyimbye bubi wano oyimbye bukyamu obudde buno buzze tebanyiiga ne batadda ati omusawo bwakugamba amazima nti oli mulwadde n'omunyiigira n'otadda aba akuyambye oba batakuyambye aba ayambye gwe gwabulidde amazima kati producer ali eyo ssebo bw'ogamba omuyimbi ekituufu kyalina okukola oba omuyambye nnyo okusinga omusirikirira gwe n'okuba byokubye noota ebyo byokubirira ku speed olw'okuba yagala yaka chances ziri nti no bagenda 2 katono dukole ki dabisuula era olwaleero music sijja gamba nti no nti yenna baboga music mulimu atali baboga mulimu baboga baboga era kitegeerere ddala nti no ke kantu kogula ali eri ku dduuka n'okagaaya teziwera eddakiika 10 ng'okasudde wali music baboga naye music obanga ogeze mu studio n'omuwa obudde n'emitendera gyonna gy'alina eyitamu nemwekenenya it will be there to stay. Okay, fine. Era nange music wange na nyimba zojjayo n'ozanya n'ogamba lulimba luno lukyayirwa akabi waliwo obudde ekyo kituufu. Ba producers ba artists balina ebifunga wano kati wetutudde nga bolaba club governor nga bolaba club amnesia nga bolaba club zonna balina ekirowoozo mu mutwe gwabwe ng'engeri gye bamanyi nti nze producer mwezi manze weninwaji enyingira mu bifunga bino sirina kusasula waliwo ka video akatambula katono nnyo okuzzako ku kitambula kati weninwaji alina ebbaala gye yagenzeemu ne bamubawunsinga bamugamba bibafutute kubanga mubeera n'abantu bemutambudde babresi bwe tuba tunagenda mu club ongulira oliridda wagwe jantu noba n'abantu bo so bamubawunsinze ne bamugamba bibafutute kyamulumye nnyo naganze weninwaji we Uganda oŋŋamba otya okusasula ba celebrities bonna generally okuaccessinga ebifo ebyo olowooza mu Uganda abalina amabaala abalina clubs abalina ki bandibadde babawa ezo privileges ne baba nga bayingira buyingizi okusinziira gwe ku experience gy'olina n'ebbanga ly'omaze mu entertainment. Omanyi nange bambawunsinga bingi nnyo okuyingira olwo ne nagenda nga tuyinawo zita talent side. Talent side nali omu ku ba top judges ku mulyango kwe bankomya naga toyingira mpozi luvannyuma lwa ddakiika nga 10 ate ne bazuula nti ate bwe baganya oyingira ye judge byatuukangako ki nnyo oluusi naawe ogezeeko mu kibaala ng'ekyo naawe oyagala oyingira kati
olina okubeera rationalizing ebintu ebimu n'omanya nti ono agaanye okuyingira ali ku mulimu gwe bawunsa oluusi takumanyi oba oluusi akumanyi naye bosi we yamugamba buli ayingira sente yakuŋŋaano nti celebrity kubanga celebrity bw'agenda ng'ayagala kulinnya nnyonyi bamugamba nti gwe visa yabwerere engeri gy'oli tino nti oli w'amaanyi tiketi yabwerere nedda ye ne bw'aba naye yennyini tasobola kujja mu kafo ako n'abagamba kambowe munayite yabwerere ye alina byagaba ebyobwerere aba ayagala basooke bamusasula ajja abayimbe naye maybe kye tuyinza okugamba nti management ebeera ku miryango egyo ebeere ng'ekola ekintu mu ngeri ey'okwegenderezaamu ate nekirala Brace osobola okugendayo mu lunaku olutali lwakola n'obagamba mumpeeyo ku kaadi waliwo zino zi corporate cards kisoboka naye tetulina budde nnyo obwo busooka kugendayo naye ne babbawusa nabo bakisussa nosindika buli gwokoze ekisanze gwe nasanga awo nga basindika oli yali meja jeno mulamba nga bali mu musindika sijja kunyumiza mboozi yakola ki yaddako naye kwegamba kukwatagana organization ku miryango egyo erongookeemu kuba ne babbawusa nabo balina okubeera trained nti ono omuntu bamukwata bwe bati oba we call them soft skills nabo bakisussa noswaza celebrity w'eggwanga kubanga gwokola oli ku mulimu gwo ate oluusi oyinza okugobwa ekyo kituufu nga tomanyi g'osindise yabaddaani njagala kumaliriza nga abayimbi ennaku zino bambi bali nnyo mu mukwano bamamenya nnyo emitima ndaba Victor Kamenya akaaba bivulu bifuse ebivulu gwe tolinayo mukazi yali akumenyeza ku mutima bagumenya ne baguziika n'ova mu byalamu asobola bivaamu naye nga singa omukazi abaako n'obyeko osobola okwetonda nga Kamenyo bwali mu kukola n'ogenda wetonda era lwaki wetonda wanga gwoyagala ogenda ne wetonda wetonda gwe tewetonda ekyo si kyagamba nti obusajja obuteeka bbali notisooka okakala naye nga laavu ebyalaavu ne relationship byo abantu bakoze batyo butabikumira nnyo mawulire nze ndaba ate bwekijja mawulire kisukka naye ate tekisukka mawulire nti nawo gatambulira nnyo ku bintu bye bamanyi ate ne gakisussa nnyo naye ate olaba nga bwe bagumenya tetwamanyi ngate nganze tebaguma anti kakati nze nontegeera okay Brace nga tumaliriza kiki kye tulinawo ekipya kubanga okomyeewo twogedde ebintu bingi nga bumanyi entertainment lwotabadde tukoze ku concerts Chameleon agenda kukola mu mwaka ogujja n'abalala balina ebivulu Gravity ye ya ku Saturday wano nga lumu October bangi abazze nga bakola concerts oba oli awo newotabadde baproducer bangi abaliwo abakola ennyimba ngaera bwe mwaliwo ne ba Washington baani bonna kati abamu baddukamu babba wamanya mu babomba manya bawa simanyi omuyimbi bw'aba agenda kukola oluyimba asooka kuwulira kyagenda kuyimba n'amanya producer kigwe yeetaaga oba abeerako ne gwagamba ono yankolera sooka ombuuliremu awo nga sinaba kugenda nnyo kuyimba dde njagala kukubuuza nze atali muyimbi oyinza obutakimanya naye ate ezo zonna zina option zisoboka oli asobola okuba nga agamba enaafuna ssente nja kugenda producer oli kubanga style gyaku gyenjagala nange okugiramu oba yakubidde omuyimbi gundi ng'awulira yaliko by that time bwanankolera nange ningamba oli omuyimbi njakubeera mukwano gwe ne producer kukolera nange yakoledde tujja kukola ki tujja kwatagana naye ng'era nokukolwa just obulungi kireeta abakasitoma ate nze bonna nonna benkolera mala bayita abejja bokka kola ekirungi nekireeta ekirungi kinawa okay wakomyeewo kyekiddako ekiddako of course kola mirimu mitya ogenda kuzimba lopati wangambye oli lopolitics banaye tugenda kukola kampani ezimba robot Brace yakomyeewo sikyo ebintu byonna tubikwasaganya ebya technology ekuzimba app nekolaki kati ne studio nagenda machi yawedde era ngenda gisabukulula
actually ebaddewo naye tetusobodde kutuukayo leero tugenda kutuukayo olunaku olulala tugirambule abatulaba tugenda tuukayo olunaku olulala tulambule studio ya Bless kyogamba wazizaawo Bless Touch Records oba wagitumye erinnya ddala sebo saagala nsumulule nga bw'osoma nanti neyogeza ekintu ekiri kyakabi omuyimbi ali eyo jangu tukube endongo redde endongo efuluma weeri studio ya eri Makindye studio eri ku Yesu Amala studio eri Luddawa studio eri Bukoto tulagirire ndi muva mu Kampala nzija oba mu Kampala jangwe Kabila Country Club oba yita ku Radio Simba ojje nga akwate Kisasi Road okirire otuuke ku Mukalazi Road okay okirire paka ku apartments bayita Skyline Skyline awaddako studio we twagala ku bantu kutuwa ku namba zinzo okuba ezibadde ez'erisi zezero waliwo eri gye nali manyi eyo twagigoba kati twagala ffe abaagala okuba omuziki Bless Touch Records okay abaagala okujjawo producer Bless tuweeyo ku namba y'essimu oba oli awo tusobole okutandika okunoonya tukomewo tukuba omuziki ate ebyuma ate ebiriwo si bye ebyaluli wayongeddemu 0757 886 712 nsaba ginziriremu mu Luganda yagala ya WhatsApp ne bwe bayagala ya WhatsApp eri 255 654 793 490 okay ya WhatsApp funa okay style chize tukuba babo bakubira ku walukaga yafuka meya si yoli watogama tomalaga somago wakubi tomalaga somago yoli just kati naye yayongera ko skiwe ndali okay yomu asigala yomu so hane Bobi yo wayina di dance yayisimba ku ba president omayibyo nanja bikunyumiriza so style zo nazo biri abiri mukaga tutamu tetumulonde obana abakomyeewo oba munalonda nze kubaye mupiko okay kati style zo natuzikuba style zo nazo of course tuzikuba okusinzira ku nyimba za ndala nga muziraba ninamo ezikubidwanga za bandi ba Allen kakoza bunana bakolera kamisa ki so tuina mu kadongo kamu bandi afrobeat R&B reggae music is music lulimi we create music music dole nyino nchi lulimi luna ndusobola okay ababadde batulaba wano tusinzide ku Tales Launch tuli wano ku Bukoto Kisasi Road we tusanze producer Bless unako lwalero tetwagadde kusooka kubasosa mu studio yeje yakoze nga yakadda tusoose tufune woko okwogerezeganya wakati atunyonyola olugendo longa berubadde naye nga tubategeeza nti mukyamewo wano ku Tales Launch Bukoto musobole okulaba nga munywamuke munywedde mujje mulabe live band mujje munywemu kintu kitambule songa atera tubajukiza nti high level tour and travel agency bateka mu simbi bategeeza nga nakuso mwezi genda kwera 26 omwezi ogwe11 tugenda kulambula Kapchola Jinja ne Jinja tusobole okulaba nga tunyumirwa t-shirts za fulumye enamba z'essimu ziyita waawo kuba osobole okumanya ebisingawo booking ekifo kyo ng'obudde bukyali Bless neyanza kadde kompade muganda wa kaiso nja kujja nkukyalireko mu studio ndabe ebyuma nga bwe biri na buli kimu nkirabe n'abo bali eyo banange ate bwe mulaba wenkutte mumanya walamu mujje tusobole okulaba nga tukuba endongo mu ngeri yakabi eyo gyembadde njagala nnyo okulambula ngira nambula nyotwala ddyo okulambula ndowooza Bless tube nga tukwatagana tomanya ku tuwo eno ya Jinja Kapcholwa nga tugenda nga tulomba okay